ekizimbe ekisinga obuwanvu mu nsi yonna kiri Dubai awo. Allah lyansobosezaako nekituukako. Ne Sheikh Shafik Mayiga mukama waffe ndowooza naye akimanyi, n'abali wano mwenna osobola okukisaakingako bwali okituuseeko. Ne wallahi w'otegeera obukulu bwa shahada, ne bakuleetera ekizimbe ekyo ne bakikuteeka mu maaso, ne bagamba oweeyo shahada yo oba obusiraamu bakuwemu ekizimbe ekyo. Bino mbikugamba olwaleero, wallahi ekizimbe okirika n'osigaza shahada mu bulamu. Allah nakuuma ng'oli musiraamu. Subhanallahi malikal muluk. Ekyo nno kyankizo baganda bange, ovunnamangako wansi newebaza Allah sujudu shukuru n'ogamba alhamdulillah. Mu hadithi emu gyenjya okutandika nayo, omulamu ogwaffe tugenda kusoma ku bufumbo katono insha Allah. Allah kyanabatusobozeseza tugende mu dhuhuri. Ne hadithi gyengenda okutandikirako, salamu alaikum. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, waliwo hadithi gye yatugamba bino bigambo bya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yatugamba la yati alaikum am wala yawm illa walladhi ba'dahu sharru minhu hatta talqaw rabbakum. Teriyo mulembe gugenda kujja luvannyuma lwa mulembe guno okujjako gugenda kuba muzibu nnyo okusinga omulembe guno. Nkiddemu mulungi ogw'okubiri, Nabbi yatugamba la yati alaikum amun, teriyo mwaka gugenda kujja luvannyuma lwa mwaka guno gwe tulimu, wala yawmun oba olunaku olugenda okujja oluvannyuma lw'olunaku olwaleero, illa walladhi ba'dahu sharru minhu, okujjako omwaka ogwo gugenda kuba muzibu nnyo okusinga omwaka guno gwe tulimu, okujjako olwo olunaku olw'enkya lugenda kuba luzibu nnyo okusinga olunaku lwe tulimu, hatta talqaw rabbakum, bwe butwe tugenda okutambula paka tusinkane ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Kati bino ebigambo njagala mbikutegeeza olwaleero gwampuliriza. Tutetenkanyiza obulamu buno obw'ensi, essuubi tuliraba mu maaso, era waliwo ebikwata n'ogamba kangumemu ng'olaba obuwanguzi buli mu maaso. Ne wallahi bino mbikutegeeza, bulinako olugendo okukya, buli mwaka ogugenda okukya gugenda kujja n'ebyagwo. Bwetyo tugenda okutambula hatta talqaw rabbakum, paka nga tusinkanye ow'ekitiibwa Allah. Kati mu bulamu obwo weetaaga n'obuyitamu ne shahada, weetaaga n'obuyitamu n'obusiraamu, kubanga kyekyobugagga kyokka kyogenda okufuluma nakyo obulamu buno obw'ensi. Mubitegede bannange, salamu alaikum. Bino ntera obisomesa niŋŋamba abantu ti bannange obulamu buno mulatuwangaliramu olwaleero. Omusajja omumanyi omu yatuuka n'agamba alhayaatu su'alun wa kaifa na'ishu hayya ajabatna. Obulamu bwe tuwangayiramu kiba kibuuzo, oluusi kyeweebuuza ni wakaifa na ishu hayya ajabatna, engeri gy'owangalamu obulamu buno ze answers oba ne questions zeweebuuza, noga kinaabaako kitya nga ndirandiroodi, kinaabaako kitya nga mpasizza, kinaabaako kitya nga nfumbiddwa, kinaabaako kitya nga nzadde ku baana, kinaabaako kitya nga nvuddeko mu nsi eno. Sheikh Shafik Mayiga, bino obimanyi, nga nvuddeko mu nsi eno Uganda ntetenkanyiza, niŋŋendako mu Bawalabu waawo obusiraamu bwe buva, niŋŋendako mu Bazungu waawo nga mpangala n'Abazungu, kinaaba kitya ni wakaifa na ishu hayya ajabatna, engeri gye tuwangalamu ze ansa. Bino mbikugamba olwaleero, buli kintu mu nsi muno wekituuse guno mulembe gwe tuliko kamithiri naali kiringa muliro, omuliro ogukuma ekiro buli muntu yeegomba ekitangaali kiva mu muliro ogwo, ne gwennyini kuma muliro guba gukokya. Omuliro ogukuma ekiro buli muntu yeegomba ekitangaali ekiva mu muliro ogwo, n'agamba singa ntuukako okumpi n'omuliro ogwo oba ekitangaali ekyo, ne gwennyini kuma muliro aguli okumpi nga gukokya, oba n'omukazi nga bali wabbali bagamba masha Allah weesiimye olina omukazi omulungi, nga gwennyini mukazi amuliraanye akokya, oba n'omusajja nga bali wabbali bakwegombesa ne bagamba masha Allah olina omusajja omulungi, ne gwennyini musajja asula ne mukasoli akamu ng'akokya, oba n'omulimu nga bakukuba enkokola nga bakuloga n'okuloga tebaagala otuule ku mulimu ogwo, naye nga gwennyini mulimu, wallahi ogamba wenfune pesa lyennyiga eppya gunonguleka. Mumpulira bakama bange, tubeera mu famiri ze tuvaamu olwaleero nga baliwo bali bakwegomba olwa famiri ennungi, ne gwennyini famiri ng'enkokola n'eddogo eriri omu lwalimanyi. Kati ensi bw'ekyo bw'efaanana,
buli kirungi kiri sigala kirungi buli kirungi kigenda kusigala kirungi ngate kinatuuka ko mu bulamu bwo ne wallahi we kinatuuka mu bulamu bwo ekirungi kigenda kuba kirala bwekyo tugenda okululunkana paka hatta talqaw rabbakum paka ngatusinka nyomulezi wafe Allah kati mu byonna tubiyitemu mumpita gye tubiyitamu nenga tukakasiza obusiraamu tufulumye nabo ekyo tukitegedde bakama bange salamu alaikum obusiraamu bw'omulembe guno bwafuuse buzibu muko ekyo njagala mukikkirize okunyweza obusiraamu butufu obunyweza obanga akutte eryanda mu booti erya eryokya mu muliro okunyweza obusiraamu butufu kubikema ebiri mu nsi muno kubikema ebiri mu nsi muno ku bakazi abatambula nga bali bwerere abakazi abeekwanira abasajja ebisiyaga ebyazze essimu yo gy'okutte bwononefu buli bwononefu bwetaaga osobola obujjako okwo obusiraamu okubukwata ku mulembe guno mu mukono gwo bw'oti mu ayemu Allah yatugamba baada audhu billahi minashaitani rajim yatugamba ya ayuha allazina amanu abange mwabakkiriza bakyalimu empeke y'obukkiriza isbiru wasabiru mugumiikirize isbiru wasabiru mugumiikirize mwongere okugumiikiriza warabitu mwesibe bbiri mwesibe bbiri ku mulembe guno gwe tuliko wattakullah wallahi mukulembeza okutya Allah laallakum tuflihun mbanga mwagala obuwanguzi obuwanguzi bwonna buli mukutya Allah kati ebigambo byenziguddewo nabyo omulamwa gwaffe ogw'olunaku olwaleero mbategeezezza buli kirungi kirisigala kirungi nga tekinnatuukako mu bulamu bwo naye kasa kinamala okutuuka mu bulamu bwo ekirungi kigenda kuba kirala mubitegedde baganda bange kati byonna tubiyitemu naye ng'obusiraamu tubulina mubitegedde baganda bange embeera yonna newetabuka etya obusiraamu tusigale nga tubulina omulamu ogwaffe ogwaleero njagadde tukooneko katono ku kintu kye bayita obufumbo kubanga ekintu ekyo kiri muhimu jiddan kintu kikulu nnyo mu bulamu buno obw'ensi singa obufumbo bwo tebwaliwo ba'da Allah twalibaddewo salamu alaikum twalibaddewo wano buli muntu ali wano oli wava mu bufumbo eitha oli mwana mu maka g'omuntu oba oli musajja mu maka g'omuntu oba oli muzadde mu maka g'omuntu oba oli mukyala mu maka g'omuntu si bwe kiri oba toli mufumbo nga toli maama oba toli taata oli mwana iwantu kati obufumbo kikulu nnyo mu nsi muno mutuwangalira wadde abantu bakiragajjalidde salamu alaikum ekigambo kye bayita obufumbo kye njagala okusomesaako olwaleero nkola gye tumanyi obulungi nti fitiriya nkola ya butonde nekya nakyo Allah bw'ati bwe yatonda abantu ng'omwana omulenzi olina emyaka gy'otuukamu 15 n'okwambuka nga in always oteeka okuwangala n'omwagalwa butonde bukusindika gye kiri like it or not oteeka okuwasa butonde kyekimu n'omwana omuwala waliwo emyaka gy'otuukamu nga in always obutonde bubanja okubeera ng'obeera n'omusajja fitiriya kya butonde tosobola kukyewala obufumbo bwe ŋŋenda okusomesaako olwaleero nkola gye tumanyi obulungi thakafiya nkola ya kalca Allah bwe yayisizaako obusiraamu buyingire Uganda buyingire wa Allah yayisiza ku nabbi Muhammadi saa sallama buyingire mu nsi yonna ne gwe yayisizaako buyingire Uganda mwasoma yisole wano mwenna yali musajja kyeruppe eyasooka okuyingira eggwanga Uganda bamuyita Ahmed bin Ibrahim yali musajja muwalabu ye mweru yasooka okuyingira eggwanga Uganda bwe yayingira bajja ne banne nga bazze wano Uganda kusuubula nene Allah n'abayisizaako obusiraamu ne baagenda okujja wano mu Uganda waaliwo amawanga ag'enjawulo Buganda Busoga Ankole Bunyoro ne mu buwangwa abaana baali bafumbirwa abaana baali bawasa abaana baali bawasa nga balina emyaka gye batuukako ne bawasa wadde eddiini yetennatuuka wano bajjajjaffe abataasoma ne tusanga nga bufumbo bwadda nga bagamba omusajja awasizza musajja munne oba omukazi awasizza mukazi munne oba omusajja awasizza embwa mu bajjajjaffe abataasoma kwega nkola thakafiya ya kalca yaliwo ate obufumbo bwe ŋŋenda okusomesaako nkola diiniya ya diini
katugenda kuita mujiha mulai nye yedini obufumbo wengendo kusome sako nkola yadini obufumbo ibada ibada chitegezo wabu kutemruongi mulimwe jana tugenda kuita mulai nye yo yobu siramu nkola yadini tojia kubu ingia mubuotyo nagalari wabu labulike njigiriza entofu Allahu subhanahu wa ta'ala jia tuigiriza na yo jeteko kuingira na yo bufumbo. Salamu alaikum. Tuliwamu bate tuliwamu baka mabangi. Tuliwamu. Obufumbo nkola ya dini. Katinjaga la tutunulide echintu cheba itamulaini ya dini. Katinjaga la chitu watu kilisi gani yako kusoka fenabali wano. Salamu alaikum. Chenja tusoke tukilisi gani yako. Waluwe siga. Mwama cheba ite siga. Waluwa masiga giba imiriza kubu fumbo. Amasiga getu imiriza kubu fumbo. Esiga ediso kiru wako. Ngatirieta aga kubusa maso. Ngatirieta aga kubusa achi. Bachita love. Okuagala. Almahabba bainahuma. Okuagala na wakati wabantu wababidi. Ngatikulina ene influence. Kuanga biona. Biona. Bietu gendo kusoma. Ebisere bisinga. Babi yesigamiza kusige ilio. Ilio kuagala. Salamu alaikum. Bino njegala mikugambo lwaleero. Gosobo lwa kusasira omuntu. Gota ya gala. Eh? Osobo lwa kusasira omuntu. Gwe kanika kaniku kuagala. Tusobo lwa kumusasira. Osobo lwa kusanyi omuntu. Gwe kanika kaniku kuagala. Nebuli. Buli wobe rango lina true love. E yadala mbufumbu buli kintu changu yirwa ero sanga abasajja abasinga obungi munsi ya mukama muno ngabayo gere ebigambo wa manga ne bagamba nti oyo musajja baamuloga temubiwuliranga ko salamu alaikum salamu alaikum ne baga oyo musajja baamuloga nenga jamate bamuloganga ko ngati bakola ki just yagala bwagazi mukaziwe ngo kuagala kuno kumuletera okutona ne bitasoboka eri omukazi. Love okuagala eri singa kulu mu bufumbo. Umusajja n'agamba mukazi we wonzalira baby boy nkuteeka ku nnyonyi n'ogera n'okola umura. Ndi bagambe kisajja bakiruganga tebakiroga wabula ayagala mukazi we amwagala true love. N'osanga omukazi n'akola ebisooka n'ebisemba yo nga n'omukazi we bayabaaki alinga talaba mukazi ninga ayagala omusajja. Katiba na ibaganda bange bino njagala mbibagambo lwaleero. Obufumbo tugenda busomako. Nesigeri soka. Esigeri soka mubufumbo. Lietalina kubusa maso. Almahabba bainahuma. Okwagala na wakati wabantu wababiri. Autuli kuaya. Jitujio kutandika na yo. Kukawahira hako. Samu aliku. Baja tuliwamu. Tuliwamu banangi. Tuli ku bufumbo mogoddeko kamba chita kuagala okusoka. Allah mu Qur'ani al-Karim yatugamba baada udhu billahi minash shaitani rajim yatugamba wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahma. Subhanallah. Allah yennyini yagamba yagamba mumwe abasajja mumwe abasajja nabajjamu abakyala nabajjamu abakyala litaskunu ilaiha babiringa abatebinkeza waja'ala bainakum mawaddata wa rahma. Allah nagamba mulire bigambo bino mubiwulire bulungi. Allah yennyini yatonda gwe natonda nangi nagamba waja'ala bainakum mawaddata wa rahma nenteko okwagala mubifuba byammwe wa rahma nokusasira. Nebo otumulira Allah kiyatandika nacho. Allah yatandika na kuagala nazzaako okusaasira. Allah ali asobola okugamba ninteeka okusaasira n'okwagala bifuba byammwe. Mumpira bulungi. Nakimanyi okusaasira kwesigamidde ku kwagala. Mubitegede bulungi baganda bange. Tosobola kusaasira muntu gwe kanika kanika kwagala. Bwoyinza okuba olina omukazi noga n'omukazi atansaasira. Nenkola kino, nenkola kino, nenkola kino, tasima. Waliwe kibulamu. Salamu alaikum.
waliwo kye bayita okwagala. Kye kimu naawe omukazi ali wano olwaleero, n'ogenda omusajja ono atasaasira, n'okeera ku makya, n'oyoza engoye, n'ofumba, n'obeera ng'oyera oluggya, n'okola kino na kino, naye tasaasira, omwana ne waba akaba amukuleetera. Okusaasira okwo kwe mulatwogera tukwesigamizza ku kwagala. Omusajja abanga takwagala, kati okusaasira kugenda kuba kuki kutono. Wuli Allah yagamba, salamu alaikum, litaskunu ilaiha. Ogida kama chibaito okutebe nkeza oba tuli wamu, salamu alaikum, njaga utambu ile wamu. Mumumani chibaito okutebe nkeza mubufumbo, mumani chibaito okutebe nkeza mubufumbo. Obufumbo okutebe nkeza mubufumbo okutebe nkeza huwa antara hayatu bi aini habibik, kwe kulabu ubulamu ba'dallahu wa bi auni Allah. Buluotu ulamu munye zomu tugoya gala but ulabu ubulamu ba'dallahu wa bi auni Allah, nga Allah abakule mbedi okulaba ulabi madamu uboti umutu ulaku ubutu nuziboti muface. Wallahu ulida angu ubulamu ubulina ngotebe nkira okutunda obutunulizi oyo musajja gwe walonda yo mubanji mumunye boti n'omukwatako mu kirevu olaba obulamu bonna ba'dallahu wa bi auni Allah. Mumpwira bye mbagamba, salamu alaikum, nga akutebenkeza ne waba tannakukwatako kulaba olabika amadamu ko gaketalaawo wekalaba TV bwekasereza essimu bwekati owulira ng'otebenkera noga masha Allah. Oyo ye mama w'abaana bange akutebenkeza okumulaba bulabi bwati nga wate mmere bwe yeetala bwayita abaana owulira ng'otebenkera. Kyekimu nammwe abakazi okulaba obulabi omusajja waawo nakwatako ku mukono bwati nagamba jangu omperekereko mu katale owulira ng'ensoji ina mu ttaano akutebenkeza akutebenkeza owulira ng'ensoogirina oga ono ye taata w'abaana bange. Ne mwagwa mu mbi z'abasajja omusajja oba mukubuuza nga mugenza okuziika mu kyalo taata abaana baaliwa n'ogamba atudde wali ewali abangi tosobola kumulaga balala takutebenkeza naawe. Buli obufumbo kintu kiwanvu, lwaki okiyingira muno omuntu gw'otayagala? Salamu aleikum. Kyekimu nammwe abasajja bakubuuza mukyala waali wa tebamumanyi balaba bulabi baana nemba mugenze kulambula mwana ku ssomero era woyimira ku magulu abiri n'omugamba nkulembera nja kukuvaako emabega akuswaza takutebenkeza lwaki wayingira ekintu gwe? Salamu aleikum. Salamu aleikum warahmatullah. Tuli wamu bade tuli wamu baganda bange, njagala tutambulire wamu, saagala tusome bintu nga nzaakiri muzeka. Salamu aleikum. Byensomesa tubitegeera oba tetubitegeera? Tuli wamu? Okay, kati ekyo tubanga tukitegedde bulungi nti Allah subhanahu wa ta'ala ye kennyini Allah yakiteekako essira nga ddene ekintu kye bayita okukola ki? Okwagala. Kati bino ebigambo njagala mbikugambe. Wobanga ononya omwagalwa kano kakodyo nkawaga omwana omulenzi, salamu aleikum, nkawa naawe omwana omuwala oba omukyala ali eyo, wobanga ononya omwagalwa gw'ogenda okuwangala naye mu bulamu buno obw'ensi, la tabhathu anil hubbi falhubbi mithlu qadari yatiika biduni intidhar. Togezangako okere nja ku makya n'ogamba kati ninga mbuzi noonya mukasajja ansala mu maaso, ninga mbuzi noonya mukazi ansala mu maaso. Kye tuyita okwagala mithiru kadari ebanga ntuuku yatiika biduni inzar, okwagala kujja tekulina sayini n'emu gye kugambye nti banne enzija nga bwolaba kadari okufa, okufa kujja ne kugwako bagatatan kibwatukira. Nekibayita okwagala bwe kitegeeza obeera bubeezaawo ogenda okulaba mwana muwalaje ati nga wallahi bwayogera bwati akwogerera mu mutima
nugane mpunze obasimunze ngo musajjo mulaba bwati nenga ne waba musinkanye ko mu society muba mu kifo kimu olinanga no lutikulukumira ngo ulira ulinga tebenkera assalamu alaikum assalamu alaikum bine bigambo bibagamba nembitegeza andesagala kusomesa bintu bibukantegera yaffe bine bintu byetuyitamu waliwo omwana muwala wana bavubuka abangi wana bali wana basinga obunyi ne basajja bakulu ffenna twali twagaddeko sibwe kiri ne bajja tibaali baagaddeko oluusi abamu bali mulaavu bali mu bufumbo ne waliwo omwana muwala atasobola kukuva ku mutwe assalamu alaikum assalamu alaikum warahmatullah waliwo omwana muwala atasobola kukuva ku mutwe ekyo mukitegedde oba temukitegedde mu nsi muno n'oyitamu abakazi n'obawasa abakazi n'obaagala nenga mulimu omukazi ogu atakuva ku mutima na ku mutwe nga mu nsi mwali mulamwasa nimbye mukazi oyo mutegedde assalamu alaikum tumujukira kyekimu ne bamadamu wano waliwo omusajja oyo mu bulamu nga wallahi n'ogenda mu mali agasukka mulimu ng'oyo musajja tali kuva ku mutwe wadde mu mutima ok banga akabaluwa kano nkasome ok insha Allah mutegedde bulungi baganda bange kitegeeza bakama bange olunaku olwaleero Allah wabanga akusobozesezza ku lukalu luno olw'ensi n'osinkana omuntu gw'oyagala goberera amateeka obusiraamu ge batulagira okugoberera mumpwira bulungi omuntu oyo muteeke mu bulamu bwo tegerekese bulungi bakama bange era omusajja omugezigezi omu yatuuka n'agamba nti kye tuyita okwagala ekituufu kye tuyita okwagala ekiki ndi ku bufumbo kye tuyita okwagala mu butuufu bw'okwagala oba ku kintu ekimu ekisinza okukaluba ku lukalu luno olw'ensi asabu shayini fi hadhihi lhayati nga kizibu nnyo kwe kujja omuntu gw'oyagala mu butuufu bw'omwagala min kalbika ku mutima gwo wano bisobola okwanguwa ne waliwo omuntu atasobola kujjika ku mutima gwo ekyo kitegerekese bulungi bakama bange kati allahu subhanahu wataala ye kennyini wabanga yatugambye nti wallahi mugezeeko nga bwekisoboka mufune abantu be mwagala mu mitima gyammwe be mba muyingira nabo obufumbo kyalingamu amakulu wadde tukiraga jjalidde ku mulembe guno abakyala abali wano assalamu alaikum tewaliyo muze guli mu basajja olwaleero ng'omuze ogwo gugamba gutya abasajja bazaala mu bakazi ne bagaana okulabirira abaana ekyo temukirabangako neggwe musajja gwe gino mbikugamba olwaleero wallahi omusajja tasobola kubanga akwagala mu butuufu bw'okwagala n'akuzaalamu abaana n'agaana okubalabirira mumpulira bulungi mutambule mu nsi ya mukama muno nga mutambula n'abo ababaagala mu butuufu bw'okukola ki bubaagala naabo be mwagala mu butuufu bw'okwagala ate naddala kumwe abakazi kubanga olina omukisa ogu mu bulamu era bakubuuza omusajja ono omwagala okuva ku ntobo y'omutima gwo nti mwagala niwe kikubuuza emirundi egi tolina ene influensi nti bwe kiri kiwa omukisa ogusooka leka kukibuusa maaso tegereka sungi bakama bange assalamu alaikum kati kye tuyita okwagala okutuufu omusajja omugezi yagamba alhubbu fualun walaisa kuwalun kye tuyita okwagala biba bikolwa biba biki tebiba bigambo kwolabira omuntu nti akwagala mu butuufu bw'okwagala alhubbu fualun walaisa kuwalun biba bikolwa wabula tebibeera biki bigambo omusajja buli wayitiriza ennyo okugamba ekigambo nti nkwagala naye nga tagoberezaako bikolwa aba akulimba assalamu alaikum assalamu alaikum warahmatullah
omusajja mbage alhubbu fualun walaysa kuwalun okwagala biba bikolwa tebibeera bigambo bavubuka wano abakyayogereza oba bavubuka nga bali mu bufumbo buli w'olaba omusajja ngaze mumaaso gogwe omukyala nga akulembeza nnyo ebigambo bingi naye nga takwatako mu nsawo nga akulembeza ebigambo ebiyitiddwa obungi nga tagoberezaako bikolwa aba akulimba okwagala okutuufu biba bikolwa tebibeera bigambo omuntu aba akwagala mu butuufu bwokwagala goberezaako ekikolwa ekisooka genda ewabo w'omukyala oyo mu mateeka g'obusiraamu omugyeyo salaamu aleikum yes genda mu maka g'omukyala oyo oleba kadde bebamukwe mu mateeka amatuufu alhubbu fualun walaysa kuwalun gwe lwaki oyagala tukakasa nti okulembeza bigambo biyitiridde bungi ti nkwagala nnyo mpulira nkwagala nnyo leke victoria ejjakkala enaakala ddi genda ewaabwe omugyeyo mu mateeka amatuufu ekyo kiraga nti omwagala mu butuufu bw'okumwagala mutegedde bannange nemba muli mu bufumbo wakati wallahi omusajja naye oba talina ssente isnau ashyau saghira bihubbi kabir muyige okuwangayo obuntu naye oba butono bwe buti naye nga mubuwadde n'okwagala nga kunene omusajja osobola omulaba ddala nga takola ki nga talina naye nga wallahi wafuna akasente bw'ati atirisi akugulirayo shariya emitwalo omukaaga ekyo kikolwa si bwe kiri agigula nagamba ngiguze nogamba enkyaba talina biba bikola naye omukazi oyo ebigambo byoyogera ebyotokomoka ebiyitiridde obungi onaabikomya ddi okwagala alhubbu fualun biba bikolwa si bigambo wenafuna sente wenafuna emotoka nja kutwala emakka gwani egambye nti ojja kufuna sente isnau ashyau saghira bihubbi kabir mubeeka obuntu obutono bwe mukola nga mubukola n'okwagala mulira byembagamba bakama bange nga mubikola n'okukola ki n'okwagala mu butuufu bw'okwagala ekyo kitegerekese salaamu aleikum ekyokulala kyenjagala okukoonako ku kintu kye bayita okwagala nakyo tubeere nga tukitegeera insha allahu taala okwagala kuno kwendi okwagala obayigirizaako nti alhubbu yajaruka shajaa allah waakuyamba n'oteeba mu nsi ya mukama muno maama w'abaana ngaomwagala mu butuufu bwomwagala kijja kukufuula omuzira mu nsi muno okole n'ebitasoboka bada llah wa biaunillah tegerekese bulungi bakama bange kitegerekese ekyo waliwo omukyala gw'oteeka ewaka booti nga mukyalawo maama w'abaana bo naye nga wallahi ofuluma n'amaanyi okubaako kyoleka ewaka oba kyoweereza ewaka mubiwulira waliwo omusajja abeera mu bulamu bwo naye ngaowulira amaanyi okola ki ogawulira kubanga omwagala mu butuufu bwokukola ki bwomwagala mukategeddako bakama bange kati waliwo etteeka eri mu Qur'an al-Karim liri mu surati Nisa lino njagala tugende nalyo ffenna olwaleero allahu subhanahu wataala eyatondamu abakazi natondamu abakyala bino yabitugamba waliwo omuze oguyitiridde obungi muze eki abantu tebakyatwala seeka sowedi muze gwakuwanika redi kaadi bakyala baabwe bakitwala nti kintu kyangu huru okweyambulula abakyala abo kira obukezi ekyo managa nkunaabye nkumazi alaba kyangu abaana abasinga obungi tokya gye tubawadde mu nsi ya mukama muno kwe kuwangala nga balaba maama ne taata tebali wamu mumpwire ebigambo bino byembagamba sacrifice gy'osobola okusacrifisinga eri abaana bo kwe gumiikiriza taata w'abaana bo n'omukuuma abaana ne bakula nga balaba taata akomayo waka gwe sacrifice gy'osobola okukolera abaana bo kwe kuuma maama waabwe wadde mulimu obutakkaanya wallahi abaana ne bakula nga bala maama waabwe kubanga ne banaakula abaana abawala abo bemulaba bajja kumubuuza omukyala omusajja yagala omuwasa maama wo ne taata wo bakyali wamu agenda omuwasa akyagala naye nga talina ansa ku kyo twalaka abantu bakyanguyira kuluwa abantu bakyanguyira abaana abasinga obungi bawangala mu nsi muno nga bawangala maama ne taata tebali wamu sacrifice gy'osobola okukolera abaana bo kwekuuma maama waabwe kwekuuma taata waabwe kati eno aya njagala njibasibire mwenna abali wano insha allah salaamu aleikum allah yatugamba yatandikira ddala n'agamba arrijaalu kawamuuna ala nisa
nti abachala abacha abasajja arijalu kawamuna ala nisa abasajja bebali waggulu mu bufumbo abasajja mumpuliriza bannange assalamu alaikum Allah yabawanika nabateeka ku ara daraji dale lya waggulu nabagamba mwabali waggulu mu bufumbo ne Allah kwato omusajja namuteeka ku dale lya waggulu mu bufumbo seka soweni kyali tekitegeeza kibonsere kifetusa jalata wallahi bwali buvunanyizibwa bino njagala mbikugambe nga sibiseeko gwe musajja munnange bino njagala mbikugambe nga sibiseeko buvunanyizibwa bubwo oba okwambaza mukyala wo okuva ku lugoye olusooka ku mubiri paka olusembayo wallahi buli munsi ngoyo ddayo wemutereka engoye zammwe mukyala watereka engoye ze noonya muzi wagula ku ssente zo buvunanyizibwa bubwo okujjanjaba mukyala wo n'abaana b'omuzaddemu oba baluwadde omukyala aluwala n'agamba nti ndi muluwadde n'olaga jjala niguwoli omwezi mulamba yeetisa embuto zo z'otamanyi na muwendo bamusala busazi munafu naye ng'okiraga jjalira buvunanyizibwa bubwo gw'omusajja mpuliriza okulwana nga bwe kisoboka mu nsi muno n'obaako w'osonga n'ogamba awo abaana bange bagenda okukulira okuteekawo shirta sekasowedi kino tera nnyo kigamba abantu musajja munnange kijja kukuswaza nga muwala wa akuze atuuse okufumbirwa naye nga wallahi weekukuutiriza bwekukuutiriza mu baganda bo weekukuutiriza bwekukuutiriza mu mikwano gyo w'oteeka omukolo nga tulina wo omulimu gwe wategeera kuwasiza mu mizigo asoose ali mu muzigo owokubiri omutadde mu muzigo ani agenda okukubuulirira tulete musajja nga alina ekirevu kinene muwala bu akubuulirira ekyo gwe tulinawo muwosonga n'ogamba ewammwe musajja munnange keera ofuluma ogenda okole jamiu saada tatamidu ala kuwati wal amal buli kirungi mu nsi kimidde kukola nnyo nakulya muntu oyo obeeko w'osonga ogambe weewange abaana bwe bagenda okukulira wogenda okulika abaana bo mayitiyo baleme kugijja mu muzigo mumpulira bannange kiri mu nsingo ya musajja kino njagala nkyogere nakyo nga sikibiseeko gimikwano gyo gino gy'owangala nagyo gyonna gisobola obuta okuyamba mu bulamu n'obwensi nga teginnafuna ne wallahi ne oba ofunye ataano ku ataano n'oteekawo kasiisira n'oyita mikwano gyo n'obaga bannange mujjeeko ewange shukuru nzigulawo ewange eri omuzeezi bbiri ne muli akamere ne mwebaza Allah n'ositula n'ogabana abo baana bange ono ye mukulu ono yamuddako ono yasemba oyo mukyala wange omulungi webali kunkuuma w'oliba ovudde mu nsi mikwano gyo gino giriyita awantu ne gigamba waagundi aliwesa emmotoka nagamba kantekewo kakiro ka sukaali aliwesa emmotoka nabuuza nagabana be yatulaga baliwa ono yemaze P7 kamutwali mu bamule kwasome waliwo basale ezazze negonaabanga maiti yo bagijja emuzigo bagenda kusangawo abaana bo abaana bo bagenda basangawa lwana nga bwekisoboka musajja munnange mu nsi ya mukama muno okimanye nti wallahi obuvunanyizibwa bwonna buli ku nsingoyo wonna bamaze obbituukiriza olwo Allah agenda kuteeka ku ddala erya waggulu waliwo amateeka Allah ge yatuwa mu Qur'ani steps zetugoberera nga tunnawanika red card kugoba mukyalawo oba kugoba bbaawo kumweyambulula zino njagala tubere nga tuzigoberera Allah yazituwa zennyini mu Qur'ani al-Karim Allah atugamba atya wallati takhafuna nushuzahunna faidhuhunna wahujuruhunna fi lmadaji wadribuhunna yatugamba nga tonnapondooka kuwanika red card n'ogamba mukyala wange mukooye agende abaana ne babakula bakule nga tebamulaba nja kufuna omukazi omulala nga tonnasalawo n'ogamba musajja wa kaŋŋende abaana be bamanyi kasita babe n'obasuulira nazaalawo nga tonnakisalawo sooka ogezeeko steps zino eyakutonda eyazituwa nange eyantonda Allah ga wallati takhafuna nushuzahunna faidhuhunna osookanga kubuulirira mwagalwawo osookanga kukola ki kubuulirira mwagalwawo ng'ensonga zammwe mu bufumbo tezinnafuluma muntu yenna azimanye
banange buliro omwagalu wawo mutuze ekifugo okubulira kiri eki kimu kino njagala nkibabulire nakyo nga sibiseeko ekifugo okubulirira kwe kubulira omwagalu wawo wakati watakoledde ensobi wakati watakoledde eki ensobi gye tukola kwegamba kwe kubulira omwagalu wawo wakati wakoledde ensobi buli muntu wakola ensobi noonyiga omutima gwo guba gweggadde byoyogera biba tebiva ku ntobo ya mutima gwo ojja kufundikira ng'olangira mulangire nga weefuula amubuulirira ate ne gw'obuulirira approach nfu olina obusungu ku mutima wallahi ajja kulaba nga tumurisipekiti nze era waanaba nga alese ekyomugambye ajja kuba akireserwa akaseera ako ne wonaava wajja kukiddamu mumpulire bakama bange ekifugo okubuulirira kwe kubuulira omwagalwawo wakati watakoledde ensobi gw'omusajja osobola okulaba ensobi ekolebwa ewaka n'ogigumiikiriza omwezi oba omwaka mulamba n'olindayo olunaku lumu oluvannyuma lw'omwezi oba oluvannyuma lw'omwaka n'ogamba mukyala w'abaana bafumbire emmere neggwe toteekako kyaggulo kyo n'ekyange mutwaleko mu Colony Hotel mutwaleko ku Africana mutwaleko auto y'omukyalo wa halali wamala omutuusaayo mugulireyo shariya shariya eno gimuwe omugambe nkwebaza olwalaafu gyompadde n'okulabirira abaana bange n'otuyonja weebale nnyo man la yashukuru nnaasa la yashukuru llah omuntu atasobola kwebaza bantu banne tasobola kwebaza wa kitiibwa allah wamala omwebaza awo wennyini w'oyimirira n'omugamba munne kano nkagulidde oba shariya oba dress oba kagoye oba kagatto n'omugamba naye munnayo omwaka gwe tuyiseemu mulimu ensobi eno n'eno tuzireke obufumbo bujja kutambula wallahi ajja kugitegeera mutegedde bulungi bakama bange kyekimu naawe omukyala olwaleero lwananga bwe kisoboka mu bulamu buno obw'ensi baawo wabanga alina ensobi gyakoze leka kubeera nakawanka zuukukako ekiro ng'ensi yonna etebenkedde ng'ensi yonna ekoze eki etebenkedde omaze okumusanyusa fa alhamdulillah muzuukuse omugee taata w'abaana nkwebaza byonna by'otukoledde weebale kutubeererawo weebale kulabira abaana baffe kutuliisa kutunywesa ne wallahi nkusaba taata w'abaana oyitiriza nnyo obutambuze ojja kuleeta endwadde tufe tuliko abaana baffe nga bamulekwa ajja kukitegeera nemmwe mulumba n'abasajja gye bagenze salamu alaikum wallati takhafuna nushuzahunna faiduhunna stepu allah giyaddako tuwa wahujuruhunna fi lmadaji kwe kusenguka ekyo wekigezaako omwaka ogusooka n'okigezaako omwaka ogwokubiri etaano kumi nga tekikoze allah akuwa stepu endala wahujuruhunna fi lmadaji kusenguka ekifugo okusenguka allah ekyali kitegeezebwamu ekisookera ddala sengukira mu kisenge kyekimu kyemusulamu omukyala omuwulidde emyaka kumi biri mu kisenge tebifuluma biri mu nyumba tebifuluma alemye okutegeera myaka etaano kusenguka togezangako okusengukira mu kisenge ky'abaana togezangako okusengukira mu kisenge ky'abakozi oba mu ddiiro sengukira mu kisenge kyekimu kyemusulamu obuliri buleke jangu webake ku musaala oba webake ku mufaliso ogwa wansi omukazi gw'owasanga akwagala ebyaddala wallahi tajja kwebaka ku buliri obwo ajja kujja afukamire wansi ageetaata abaana buzibu ki nti nkubuuliridde emyaka kumi emyaka etaano oyagala tukole tutya ajja kukitegera abaakwetondedde musonyiwe muddeyo mwebake mutegedde ekigambo ekyo bakama bange wadribuhunna allah atugambe ekiddako okukola ki kukuba salamu aleikum kukuba n'okukuba kwagenda eri basajja nti atiriso ogalula ku muggo n'okuba kwe bagamba mu sharia kwe kukwata ekintu ekigonda ekitasobola kuteeka nkovu ku mukyala ekizampo n'okwata enkofiira gy'oyambala ku mutwe n'okwata omukono gw'ekkanzu n'okwata akatambaala n'osanga omukazi ng'akola ekyo kyewamugaana kyennyini mukube enkofiira eno ku kibegabega omugambe bebi ekyo saakigaana
kwato mukono gwe kanzu mumpulira baganda bange mukube ku mugongo mugambe hani ebyo sabigana awonno chovola musese n'okuseka oga kumufiriko wawano kuba kuzanya n'akwagala era gwe wona mugamba bebi ekyo sakigana mujja kufundikira musaganga muzadde n'omwana mulamu muzizaako ebyo Allah byayagala muleme kwawukana n'abakyala bamwe mu kuza abaana naye abasajja abalina emize mwena egikwata emiggo nenga ne mukuba abakyala obazaana ba Allah wallahi wasi busiraamu n'omuteekako olubale alisiraamu kallama almaru akabila anturad obusiraamu bwagulumiza ekitiibwa ky'abakyala fenanga tetunnabaawo fenanga tetunnabaawo be bamama ba ummenu abakyalo bemulaba ne basajja mmwe mumanyira n'otuuka n'okukwata omuggo n'ogutereesa omukazi n'omugaga gutereka onaakola ensobi ng'oguleeta omukazi gw'ozaala naye abaana subhanallahi malikal muluk ekyo kikyamu mwe abakazi olwaleero olaba baganye basajja kubakuba kubanga lwaki bakigaana eno purosesi gyetuli okuvuga Allah gyatuwadde ojja kufundikira omukazi ono omutadde ne singa oba omutadde ng'amuteekako olubale n'afuna omwagalo omulala omwagalo ono n'akwata ku lubale olwo ne yeesisibwala ogenda kudda wa Allah nga bamukuba mulambo omukyalo oyo ogenda kumudda wa Allah olabaganye musajja kukuba mukyala ate waliwo abakazi ba balina bannaluwali nga jja nakusonkereza bannanga nkonaako nkulage nkonaako ojja kakasa nti ndi mwana w'abafuba babiri yenyini nga yakusonkereza era obanga tonnamukubanga ye kusindise dda nga yekuyisizza mudde oluyi mwate temugezangako mubitegedde bannange Allahu subhanahu wataala wali wansi afundikira agamba nondobamu birimu makulu fabihadhu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha kasitoogezangako steps ezo zonna n'ozimalayo kyobozangako totanga omwana w'abende n'omutabuti mu masaŋŋanzira olina gye wamujja genda oyita abantu abakulu ewaabwe bayita abantu abakulu ewaabwe maama wo bataatawe oba ssengaawe oba imaamu naawe ofune abantu abakulu ewammwe mutule mu nsonga kati bakukkiriza obusiraamu okufulumya ensonga ezo zijje mu kisenge salamu aleikum salamu aleikum kati awo Allah akutadde agambye kati wali byonna bibadde mu kisenge ng'ensi balaba muli bulungi fabyafu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha Allah agambye kati yitayo abantu abakulu ku ludda lw'omusajja n'abantu abakulu ku ludda lw'omukyala mutule wansi mutule mu nsonga zammwe obageba ne mwampa omukyala ono emyaka etaano nengezezzaako ne alemedde ku muze guno na guno mubuuliridde buli kimu nkikoze n'alemye mumubuulireko nammwe abantu abakulu obageba nentudde wano gwe taata w'omusajja ono gwe mwampa imaamu w'oli bannemwe muli bamaama bazaala omusajja ono ngumikiriza emyaka kumi n'alemedde ku kino na kino mubuuliridde ne ngumikiriza nammwe mubuulirireko bamaama be oba abantu abakulu bamubuulirire kasita bamubuulirira n'alemu okutuukiriza ensonga oba okukyusa kati waba tatidde bakulu anaatyani obuseera mbugamba kati bukuta mumpulidde bulungi naye ng'omaze ggezaako kino nakyo kankiiseewo ng'atagenderedde salamu aleikum salamu aleikum wano waliwo abantu abaluma omuto olw'obufumbo bw'abalala gwe olina gye wafumbirwa si bwe kiri waliwo abantu nga baluma omutwe gye wafumbirwa olw'obufumbo bw'okuba n'ebbaawo ne mukuza abaana nga kibaluma era nga boogera emisana n'ekiro waliwo abantu abaluma omutwe mu famire mu ebiri olw'okuba olina omukazi ngeri bakugamba agagambo agangi bino ebigambo njagala mbibagamba olwaliro mwenna basserugambo ne bannalugambo abalemezza emimwa mu bufumbo bw'abannammwe obulimba nga bugatta abafumbo ababiri bulungi nnyo okusinga amazima agaawula abafumbo ababiri kankiddemu omulundi ogw'okubiri obulimba obugatta abafumbo ababiri bulungi nnyo okusinga amazima agagenda obbaawula n'obanga kyoyogera mazima omusajja kituufu yawasizza omukazi omulala ono tamumanyi ng'olwese lugambo eri omukazi yasooka wallahi n'oba oyogera mazima naye ngaagenda kufundikiramu nga gagenda kuwawula abafumbo aba babiri aga mazima mabi nnyo okusinga obulimba obubona abagatta mubitegedde bannange salamu aleikum newooba oyogera mazima naye ng'ogenda kwawula abafumbo babiri kibi nnyo okusinga bona aleeta obulimba nga bugenda bagatta ebigambo byangenda bifundikira ne hadithi egi emu insha allah kwabampadde ne baŋŋamba saawa
musambu zenyini insha Allah mbiringa omuzindalo ngukola ki nguvaako era kingindu kulira ddala salamu alaikum kati bine bigambo njagala mbibage ina hadithi jengendo kufundikira ne bigambo byange olwa lero katandike na basajja olwa lero nabbi yatugamba sallallahu alaihi wasallama yatugamba inna minan nas mafatihu lil khair magharihu lil shar wali wabantu musi ya mukama munu baba kazawe mulaba nga bisumuluzo bya birungi nga kufuru za bibi nga wona mfuna no muteka mu bulamu bo example ndese ya bachala ne nabantu mikwano gya febani ne wali wabantu munsi munu nga bisumuluzo bya birungi nga omukyalo yo musembeza mu bulamu bo oyina omukazi gwa soko okuwaza siwe kiri oyagala kwongera ko musakazi mulala ninga wallahi wona muongera ko buti bisumuluzo bya birungi nga Allah agenda kukuta nga kufuruza bibi nga buli kyamu kyonna kigenda kuba ngoko nga yalimu alimu baraka atena atugamba wa inna minan nas mafatihu li sharri magharihu lil khair ate waluwa abantu munsi muno nga bisumuluzo bya bibi nga muli mirembe ne mukazi wa soka nabana bamwe nogendo wa wankule kazi noli gatako nga namba 2 wallahi nga kisumuluzo kya bibi nga buli kikyamu kyonna kigenda batomera abali emirembe gyonna giggwewo omukazi ajene shiriki gwe kenyini musajja tuba kulugosi galemu kafuna wuzu nga kazi gwe eyali wa wangula mwegendereze nga temunazza ku bakyala abo muntu kigoleese abeere mu baana bo abeere mu famire yo oyinza okuwa wankula omushiriku agenda okumala emirembe ku gwe n'abaana b'abaloge ante ebikazikazi ebyo birwawo okufa gofa nekisigawo nekiroganda abazzukulu abasembayo byenjogera mbimanyi salamu alaikum salamu alaikum nadithi gye nfundikira nayo mwe mu famire yammwe olina taata wo yakuzaala si bwe kiri taata wo mu nsi muno aba akyali mulwadde tali mulamu tiyatumirayo ekkazi erifaana bwe rityo mu famire mwe riringa lyalieta shiriki ne libaloga n'abazzukulu ne libaloga era lye liri kyaliwo lira mu kitamu ayinza okuba yafaana okufa gwe naawe olwaliro olina mubaawo si bwe kiri nebbaawo tomumanyi nti alina ekkazi lyeyatomera n'emiremere gibula oba yatomera gwe salamu alaikum salamu alaikum warahmatullah kati mwegendereze basajja bannange olwaliro okutomera omukazi mu nsi ya mukama muno nga gw'olobooza oleese mirembe naye nga wallahi kisumuluzo kya bibi ng'abaana bagenda baloga gwe kenyini bakulogosi galemu kafuna wuzu sifa wasa abakazi abasukka momu olina bana ogenda watomera basatu oba babiri bonna babi wogenda ne bakuwa eddagala n'ogenda ne bakuwa eddagala wosiba ku mmanda osibulukira ku ddagala kati womalirizaawo wenna n'ogejjera ku ddagala wenna ogejjedde ku ddagala musajja munnange nga newogendako ewammwe ne bakuwaako kamere akalungi akataliimu ddagala tekakuwoomera wamanyira kulya ddagala mwegendereze nga temunnawe wankula ntalo zizza ku bakyala bammwe kubanga osobola okuwa wankula omukyala n'omuteeka mu bulamu bwe wallahi ne woliba ofudde naye nga buli muntu yeebuuza naye omusajja ono yaliko ki si buli mukazi nti bamuzaalamu si buli musajja nti bamuzaalira mugoyere obusiraamu bye bwagamba waliwo ebibuuzo omwana obu yajja okwagala okkubuuza nga tosobola kubiddamu anti akusonyiwa busonyi naye nga ayagala kkubuuza kibuuzo agambe naye maama obonyeebonye ne fiizi ne lwaki watuzaala musajja oyo atamanyi nti ddala ekitaffe nga okulaba obonaabona okola emisana n'ekiro lwaki watuzaala musajja oyo nga ne tugende wabe batuboola tebatwagala tatutaddeku wadde olwataano si buli musajja nti bamuzaalira ajja kwagala okkubuuza omwana wo nti taata ne mu bakazi bonna naye nga takubuuza akusonyi obusonyi lwaki mu bakazi bonna watuzaala mu mukazi oyo omushirika kubanga waliwo bannanga ebituluma nga nfundikira ebigambo byange tetugenda kusobola kubeera mu jjana ngende ezaatula era ziri mu muliro tetugenda kusobola kubeera mu jjana nga nabaana ezaatula era ziri mu muliro bakitaffe oluusi batuzaala mu bakazi abatali basiraamu ne tulwana mu nsi muno abakyala bo basiraamu ke bamaama baffe nga tubaagaliza ejjana ne balemererwa ogenda kuba otya mu jjana
nga mama wone nabane ya kulereri muliro kitafe yali wa okutuza ala mukazi afanana bwatyo wali kochi tunabera mujjana ne tukumikiriza ngende ya tulera ne nabane ya tulereri muliro unabera otye mujjana nga tata wo ali muliro ninga gwo lubuza byalubala ato kuita mbulambu nubwensi buli mukazi gosangu mwevunika ko mwevunisi mwegendereze Allah biya tulagira nga tuwasa mujja tukabya mujja kabya abana bamwe omwana wajja kwagala kubuza ekibuzo gwe busajja gwampulirizo olwa leero abuze tata owangala mu nsi n'envizi zino zizze mu birevu byo ne mu mutwe ne wallahi tewagwako ddalu toli mulema olina emikono ebiri amaguru abiri ne lwaki tukyali mu muzigo tetulina we tusonga nema ntuusa okufumbirwa ne bagamba tutwaleko ewammwe ŋŋenda ku muzigo nga gweyo omusajja gwe walondayo lwaki temwegendereza nga temunawankula ntalo ekisumuluzo ky'obulamu bwo okiwa omusajja atasobola kukulembera mu swala ekisumuluzo ky'obulamu bwo okiwa omusajja atasobola kukulembera na muddwa na kuzuukako kiro otebenkere abasiraamu baaliwa olina ebintu by'osimba emirandiro egyo gijja kunywera naye nga giri kukabya paka bw'oluyingira kabbuli ebigambo mbikugamba olwaliro mwegendereze waliwo ekintu ky'okolera abaana bo ojja gwa mu musajja omusayi gugoberera omusajja tategeera talina buvunaanyizibwa abaana ne bamufaanana ne bakamala nga n'abaana tebategeera ensi ejja kukusala salamu aleikum bigambo byange mbifundikira mbadde ku bufumbo buli kirungi kyonna ky'oyagala mukazi waakikukolere salamu aleikum eno sitatimenti gye nfundikira nayo mumpulirize buli kirungi kyonna ky'oyagala mukazi waakikukolere tomulwangako tinjagala omukazi asaala eswala ttaano njagala omukazi ayimukako ekiro njagala omukazi ampa respekiti by'oyagala mu mukazi byonna bimukolere obanga oyagala akuwe respekiti muwe respekiti obanga oyagala omukyalo oyo abantu abawe respekiti ababe bawe respekiti obanga oyagala omukyala abeere munaddiini nga munywevu ku ddiini ba munaddiini obanga oyagala omukyala abeere ku ggwe wekka nga takola bwenzi gwe lwaki ozungazunga mu bakazi ozadda